Wangi mzee. Ento mukiraba ote mukiraba. Wangi mzee. Ogamba mujamudawa. Wangi mzee. Ani kote yusa. Wangi? Ani kote yusa nze zina kujjawo. Mbadde nkuwakitiibwa mzee. Sikyagala kireke enfwe. Eno mulagawa. Tugenda kusomera. Ekidiba bakirya. Tugenda kusomera mzee. Omusomerera ki? Nze nsomerera busawo. Ate oli? Era naye asomerera busawo. Obufunye. Wangi? Obufunye. Kubanga ogenda kutwala eka obusome ng'ova wange kuba nange ndi musawo. Mzee. Ngi? Tobanga onkwana. Okukwana? Mzee tobanga onkwana amaaso galaga ky'oyogera. Ate nkumanyi manya ebyafaayo byo. Ng'obimuka lunyo. Si ye gwe eyalekwa omwami omukyala we ku nnyonjo n'ogenda muwa? Kabimanya. Gwe guba ogwo. Owange? Oyagala kusiriwala kutuuka wa? Owange? Oyagala kusiriwala kutuuka wa? Byenkubulira n'otawonga nkuwabuludde mu kkubo egolokofu byonoonya obufuna byendeeta ate osiriwala. Ndabira wasala olubi lw'amala olabidde mugodde mu nkwagabira mugeze kukizaaga okulegedde osinga kwini egireyo olubamalika nakusangako erubagamba obakusinza olwo nejyateera obulabe mu kinkonkwano nabo mugananga nti nokulaba oluwaku byeyamba magonja olimbakodi nange nemuwandiiraolajasi lweyidda nenkusangiriza ngolwewamu kati nga bwenkusangiriza mbuuza kubuuza watyayengo gazisasaana tusaba Mukibaya goyonka okulidde ddala ssebo omwana oya konsiriwaleko kubuuza bubuuza muwala bwembanga nkuze totya bantu bakulu kyakubuuza muwala totya kukuloga nkutabulire kusindikire nswaswa oyogera ng'ojerekanga ani bw'osakaza akalabo okanagagula kalabo omuntu omukalubu ne baabali kalika kyeffena talina mula n'akukiirako tomwawula egeegerito olimpuuta nnyenda n'abantu bakomazzi tolina kyoliko olyawo osunga buzunzi nkuyambe funeko osula nkujuna osinkira binnya senziyu owetegedde tojja kukkiriza tewandinjogeza busungu bwange bwonna obwo yes olwo olimi tugula lukule lwosasulira lwoba nalwo babawulira onyize nnyo neyambule iweyambule bakitengejje bulenge zintu mukubo abaana batuka bamanyiranya abantu abakulu musango gw'abazadde oba gw'abaana bwemudde mutya okuseka obusesi omwana ali ku muntu omukulu avuma omuntu tasangeko otemusangibwako ate nja kukuloga otuzanyisaku abava entwetwe genda kukuloga nkumeze n'ebinanansi olyoka ongoberere ng'ojja onneegayirira nkuvumule nga sikyakkiriza siroga ne bavumulange nkuwadde enaku ezi ogenda olamuse bajjajjaabe bagombe ne bawala banna bajoga abantu balabireko okujoga omusajja si kituufu enaku ezi
si yako yandikomyeyo zebukyanzalwa siyonga sonsobusobusiira bwe ndikijjira amaaso baganzijemu waakiri bande bangako emidomo gino enjumalinga omusanyusiza ngulabye osaanira wange ogenze n'ogyumatira ebiri bibadde birooto anakukuka kubanda bakyalota saala siri mu tulonda naddira emiddeeyo n'abakulu obalage nti mu nsolo nze godinzi kukyatana kutamimba biddo yagala kusobola anti wandaze nti bangi abakwana eno nabo bannemwanga nawe bootontwale n'alemerwawo olunaku lulindirira gwe lumpenye nze gyendaba abakulu ofuude mukyala nedda ssebo ofiirwa no kanfiirwe saala ofiirwa kanfiirwe lowooza bulowooza buteebereza buteebereza young like you omutongavu gakwe muka dokita dokita kibigiri what a golden chance is Zara mind about your future zenjasa bulamu obutako it's up to you Sara, don't be the so thick. These are good. Tiravo kilo misiru buganyazi. Ensala we kolaba mwe bafulo bazone. Nekule ndiyo nyebi nyodo nye. Yanga banchira bye ngoli denge. Ani denge. Ani denge. Nandi mukate wa ubanye tete yinde. Beni moyiso yakate nyambale chiye. Boti kabe bakombe na yeze siri. Oputali mugwe mmotoko olimira chiye. Olimemba wakasa abasajja batira chiku. Ensala we kolaba mwe bafulo bazone. Wako kubani ne sapuli mugende. Ah, toyamba kankuwempa byolo bekachiko. Netambo yako byende onye nyoni. Wali sinza kubango wenjaba wenja. Angeze kanda bomulala gwanangana. Nange kansomenda bensi wetenyo. Nange kansomenda bensi wetenyo. Kali kane nisu kirago linga chapati. Wabuka kamaddayo kanyabeji. Ati nisirane peya kusirane yo. Wali sinza kubango wenjaba wenja. Mama kirago diro okutamo linde sipo. Musiru embize kusinga mayuka. Bera wao. Ani bwise kaza bakatulishi. Atota asaji. Bamusiga abana. Sirika. Tolaba Chola koma ko ulira. Kiki. Kitokula. Namula bulungi. Okulamula kwange. Natabusega. Sirika. Nali kutwa. Sirika. Agani. Tolabye okwana mwana wa somero. Emyaka oli mujja nsusuuba. Omukazi wo kimanya nkulabye n'okukulaba. Abaddewa. Ani amulise. Oze. Bo bitabula. Bitabula nina otulaba kyogendako. Omusajja omukulu kano ko kakuganye. Katibeera muntu mukulu kaveeko. Gamba bugambi. Nti nyongere kufuba. Kubanga nze ninga round about. Webandika webakola ki? Kibijigere. Katukole bwetu tusibe nze naawe. Akawala kano bw'okakwana ne kakkiriza. Emiliyoni yange njirina. Kandikwasa busoke. Nze kasaga. Bwana musoke. Kuma sente zaffe. Omala teekayo zizo. Uliriza. Oliki ogambye oliki? Round about. Oli round about. Wakuleka wakusanga. Abakazi okugaana kwabwe kalombolombo. Beba bakwagala asooka kugaana. Kubanga bava butonga bababuulirira tokkiririzangawo. Sebo. Kano ko kaganye. N'ekigambo tekasembezzayo tosobola. Tusibye miliyoni ku miliyoni. Ngenda kukola bwenti. Sente zonna zenina ozitwale bwe kaŋŋaana. Nze zirina ezange ziri wano tozirabyeko. Nange zindi wano. Genda. N'abakyapa bakyali. Genda. Ama's Closet ffe tukyasinza okutuusako ebyambalo eby'omulembe okuva China omulizi tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi tusangibwa ku Ham Shopping Grounds Block D mu room 252 ne 099 okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center opposite to Tower Business. Olaba Block D wetandikira kati yambuka amadaala edduuka ly'osookerako ku kkono ly'erya Ama's Closet. Tutunda ekimu n'oku
kusuubuza tukubire ku 0701 93 83 16 oba 0762 89 82 01. Ama's Closet, where fashion meets you. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule ngadda ku Arua Park yise ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Yino Chikaya College School essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya Dene Boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6 balina library science kone computer labs byonna bijjudde balina arts ne science subjects co-curricular activities kone section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained kyewuunyisa ensimbi zaabwe zeze zijja mu nsawo ya buli muzadde basange Chikaya Bulenga Mitiana Road okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57. Be Easy Hotel and Bar tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo ebiddaabirizibwa buli kadde ebyemizannyo ng'okulaga omupiira okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi emmere ekutuukako mangu paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsago, Nakauka Road. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala ku recordinga luyimba ku Plan B Records tu recordinga nyimbe z'ekika kyonna nga raga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo. Era tukozesa ba producer abalina obukugu. Kati gwalina essomero kwaya naawe omuyimbise kinoomu jangu tukolere oluyimba oluli ku mutindo ku miwendo egy'okuteesa. Plan B Records